Akakiiko Akalondoola emirimu egikolebwa mu masaza ga Buganda 18 balambudde emirimu egikolebwa. Abakulu bano basookedde ku mbuga y'essaza Buddu era omwami wa Kabaka atwala essaza lino Pookino abalambuzza eggombolola eziwerako. Mu kwogera kwe, ssentebe w'akakiiko kano mukungu Godfrey Malebusuulwa atubuulidde ekigendererwa ky'enteekateeka eno. Bw'atyo ne yeebaza abakulembeze b'essaza lino abakoze buli ekisoboka okukulaakulanya essaza Buddu. Ng'ekiruubirirwa kwe kulaba emirimu gitambula gitya, enkola y'emirimu, entambuza yaagyo, ekwatagana y'abami ba Ssaabasajja n'abantu ba bulijjo, enkwatagana y'abantu ba Ssaabasajja n'ebitongole eby'enjawulo. Emirimu egikulaakulanya essaza gyeraga lwatu, olaba Budduki etambula bulungi, ate bwogera mu ffayiro bitambula bulungi, ebyensimbi bikwatiddwa bulungi. Pookino ategeezezza nti ebisaanyizo byonna ebibatuusa ku buwanguzi bw'empaka zino babirina era nga beesunga kukyaza Ssaabasajja Kabaka bwe banaaba bawangudde. Omwaka oguwedde essaza ly'ekyaggwe lye lyanywa mu masaza gonna akendo, n'olwekyo tulowooza nti omulundi guno essaza Buddu tugenda kukola ate okusingawo. Njagala okusiima abakulira ebitongole byonna okufaayo, kubanga ensonga enkulu batunuulira biwandiiko, batunuulira embuga y'essaza bw'efaanana, ebizimbe bwe bikuumibwa, enkolagana yaffe n'abantu mu kitundu, n'emirimu emirala nga ebyensimbi obwerufu. Mu ngeri y'emu, anokoddeyo ebibasoomooza mu nzirukanya y'emirimu gyabwe ssaako n'okuwa amagezi abaweereza ba Kabaka mu ssaza lino okukola emirimu nga bagoberera ennambika entuufu eyabaweebwa. Tuyina pulojekiti ey'omupiira gw'essaza, ye pulojekiti esinga okutwala ssente nnyingi mu ssaza. Kyokka kati ffe ng'essaza Buddu era tuzimba, tuddaabiriza ennyumba Buddukiro, naye ng'erina omutemwa munene nnyo. Kyokka weesanga nti waliwo n'ebintu ebirala birina okutambula nga mu mazima ssente ezo teziriiwo. Ebyo ebimu ku bitusoomooza. Mbakubiriza mwenna abaweereza ba Kabaka okulaba nga emirimu tugikola nga tugoberera ennambika eyatuweebwa mu gavumenti ez'ebitundu. Omwogezi w'essaza Buddu, Muhammad Musa Matovu Kigongo, n'abakulembeze abalala bagamba nti okukolera awamu kibayambye okutambuza emirimu obulungi ssaako n'okutumbula essaza lino. Ebitongole byonna tutambulira wamu. Bulungi bwansi, butonde bwansi, abavubuka, ekitongole ky'obuwangwa, tutambuliramu ffenna, tukola activities nga tuyambagana. Tulina ebintu bingi bye tutuuseeko, bye batunuulira era fayiro bazikebedde, ebitongole, buli kimba kyekenneenyeza. Ku mulundi guno tulowooza nti Buddu, ekitweraliikiriza nti Buddu buli lwewangula, abantu abamu bagiinako bayasi balowooza nti ebyesaliriziddwa, naye ate nga ssaza ly'amaanyi nnyo mu byafaayo by'amasaza ga Buganda. Omwaka oguwedde twali baakuna. Naye ebyatuzze emabega byali bitono nnyo. Ku mulundi guno tubitereezezza ng'ebiwandiiko, ng'enkiiko, ate era bw'ogenda mu kitongole kyaffe nga eky'ebyenjigiriza kitambudde bulungi, ekitongole kyaffe nga eky'obuwangwa ennono n'obulambuzi nalulungi twamuleeta owa Buganda yonna. Kati tetulaba lwaki tetuwangula, era ffe tulindiridde empalabwa okujja ku lunaku lwayo, olunaku lwaffe olw'obulambuzi wano mu ssaza Buddu. Innocent Ndawula, ssentebe w'abavubuka e Buddu, yeebazizza nnyo Ssaabasajja Kabaka okuteeka amaanyi mu by'emizannyo ng'ayita mu kikopo ky'amasaza ekiwadde enkiza abavubuka okutumbula ebitone n'okwekulaakulanya. Nnyonaddamu kikopo ky'amasaza kye tulimu, bafunyeemu ebintu bingi, batumbudde ebitone, bafunyeemu ensimbi ate n'okuganja. Kuba kati bw'osinziira ku ekyo olaba ng'abavubuka bongedde okulaakulana, obulamu bwabwe okwongera okweyagala. Stella Nandawula Sendagire ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Oli Gambuuze.